Bana lotale kilabu yebwe bajja ne lotala kiti basazewo okutalaga amasomero agali ku lugudo lw'Entebbe nga basimba emiti n'okugabira amasomero gano endo kwa z'emiti egy'enjawulo naddala egy'ebibala. We are gathered here today to do this tree planting activity. Kino banalotale bakikoze ng'omu ku kaweefube okukuuma n'okuzzaawo obutonde nga bayita mu pulojekiti gye batuumye Seedings for Sustainability era nga beetegekera n'okujaguza okuweza emyaka 10 bukyalotale etandika okuweereza abantu. Abeebwe bajja nga bakulembeddemu ba pulezidenti baabwe okubadde Andrew Ssennabulya n'ekiza Godfrey Lubuka owa Rotary Active atalaze amasomero 10 okubadde aga primary ne secondary ne beegatta wamu n'abasomesa okuyigiriza abayizi akabi akali mu kutema emiti era ne babayigiriza okugisimba. So we are going to plant trees so that we can be able to enjoy those benefits that we get out of trees. Are you going to take care of these trees when we plant them? Yes. What are we going to do while taking care of them? Yaliko amyuka gavana Alan Asingwire asimye abeebwe bajja olwa project y'okusimba emiti. Ye munalotale Gaston Baguma ategezeza nga bwe bagenda okukolaganira wamu ne Rotary mu kukuuma obutonde wamu n'okulabirira emiti gye basimbye. The assurance I want to give you is that we still have enough space where to plant those trees because you can leave some trees and trees can be thrown away. I want to assure you these trees will be planted and at some point when you come back here we shall give you accountability of those trees. Era ng'okutandika kwaffe emirimu tutandikidde mu project gye tuyise Seedlings of Sustainability naye nga project eno okusinga kyetugenda okukola oba kyetukoze okusimba emiti era twongera okuyamba ku kukendeeza ku kwonoona kw'obutonde naddala abantu abatemye emiti okusobola okuddaabiriza obutonde n'okutwala kirabu zaffe mu maaso. Bado obuvunaanyizibwa bw'okugirabirira okubeera nga bagifaako okulaba nga gikula tusobole okuddaabiriza obutonde tukendeeze ebizibu by'obutonde ebiriwo. Judith Nalugwa yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.